Banaye nsi Uganda esesa yeewuunyisa. N'olaba abasajja abakulu misanattuku nga bavaayo okulimba ensi, nga bavaayo okwebuzaabuza, nga bajja Abannayuganda ku mulamwa ogw'abaminisita okubba amabaati. Saa zino we bakuleetezeewo kipropaganda eky'ekisiru. Bupozi ekitebe abanopo bansuubiza okumpa obukadde 5 nga bazijjawa. Olaba abasajja abakulu nga tebakyalimu n'amagezi ne bavaayo okulyetingawo ekiboozi eky'ekisiru. Kati mulaga ensi nga mukakasa muti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye command of ki. Kati saa zino yadumira buli kimu. Muswaza ensi, muli kwonoona ekifaananyi ky'eggwanga. Mukola ebintu eby'ekisiru, mwebuzaabuza, kati mubuzaabuza abantu. Saa zino abantu bali ku mbeera za bishaaga, abantu bali ku nsonga ya kubba mabaati, bakadamu bafiira wabweru, kati muteekawo ekipropaganda ekitalina gye tusobola kutwala ggwanga. Naye abasajja abakulu be twandisuubidde tebalinamu amagezi, ne bakola ebintu eby'ekisiru. Wakati mutukaabye emitima, wakati musiriwaza ensi okutuuka ku serino. Kati saawa zino kiraga temulina kimusobola kuzzaako ku ggwanga. Abantu bali bubi, abantu baavu, abantu beyagulisa lujjo. Kati saawa zino be musobodde otandika okulaga ensi Uganda eswaza, ensi eweddemu amakulu. Ne muvaayo misanattuku mu maaso g'abannamawulire. Nimulaga ensi kazambi, nimulaga ensi kazambi w'ekisiru. Katonda yamba eggwanga Uganda, naye ensi esaanawo.